Wiki ewedde, ekitongole ekivunaanyizibwa kulungamya ebyamasannyalaze kyalangirira nga gavumenti bw'erekedde okusasulira abakozesa amasannyalaze. Kakati abagota mu maka gaabwe baakusasula siringi 524 okuva ku 385 buli uniti. Kino we kijjidde nga Paalamenti yateekawo akakiiko akabuuliriza ku mivuyo egifumbekedde mu masannyalaze wamu n'ebbeeyi yaago ekaluubiriza bannayuganda. Okunoonyereza kulaga nti mu nsi yonna Uganda ekwata kyakubiri mu kukaliga bannayuganda ebisale by'amasannyalaze. Abakulu mu kitongole kya Electricity Regulatory Authority, Paalamenti ebayise bukubirire enkya ya leero era ababaka babasobezza kajojjoji w'ebibuuzo ku ngeri gye baatuukamu kusalawo ku bbeeyi y'amasannyalaze ekiviiriddeko abamu ebigambo okubakalira ku matama. Do you have minutes at least in whatever form or not? I don't have minutes. Before you answer, what I have presented are not minutes. It's an extract of the minute. Given the way the sector costs were increasing and the subsidy burden was growing, it was quite evident that we were heading to an unsustainable situation. One of you should go and bring those minutes, not very far from here. Maybe we've... The minutes shall be presented to the authority on the 195th authority meeting scheduled for 25th January 2012. When so confirmed, they shall be signed and kept as a record. Yes, because right now, today is 16th. The tariff changed yesterday. So you used the draft to change the tariff. Mr. Mutambi, I think... Oluvannyuma lw'okulemererwa okulaga obukakafu obuwandiike nti kino kyasalibwawo akakiiko akabafuga, abaka balagidde munnamateeka w'ekitongole Steven Mwanda agire ng'akuumirwa ku poliisi. Ababaka bategeeza nti okusalawo okwongeza bbeeyi y'amasannyalaze ng'akakiiko tekannaba kufulumya alipoota yaako kyakoleddwa mu bumenyi bw'amateeka era n'ababalagira bakiyimirize mbagirawo. Not to accept. Otherwise, we shall move to the streets. We shall mobilize the Ugandans to get to the streets. This cannot go ahead. They must retract this. Akulira ekitongole kino Dr. Benon Mutambi ategeeza nti gavumenti yabategeeza nti teyina sente kusasulira bannayuganda naye alemereddwa okulaga obukakafu okuva ewa minisita. Government, as we speak now, has no money for subsidies to this generation company. Because this is a serious issue where I think even the president would be consulted. Mr. Chairman, we don't have a letter from the minister withdrawing the subsidy, but we had meetings with the minister. Ategeeza nti government sente zateeka mu mbalira y'omwaka guno okusasulira bannayuganda zagwako mu November w'omwaka oguwedde. Bano era bategeeza nti okutandika n'omwezi gw'okusatu ebisale by'amasannyalaze bijja kubanga bikyuka buli mwezi. 517 billion had been budgeted for subsidies. But by November last year, the 517 billion had been overspent. Bongedde okujja abaka enviiri ku mutwe bwe bategeeza nti ebibiro ly'amasannyalaze erya bujagaali ne bwe linaatandika ebisale by'amasannyalaze tebijja kkendeera. Ababaka kakyuka neera babikkudde ekyama ekyewuunyisiza abaddukanya ekitongole kino nti abanene mu kitongole kya UMEME bafuna omusaala gwa bukadde 300 buli mwezi. 303 million shillings in one single month. Whose agent are you? Balagiddwa okomawo olunaku lw'enkya ne ssentebe w'akakiiko akagambibwa nti kaatuula ne kongeza amasannyalaze. Jingo Francis, NTV, akawungeze.